Abantu bakomyewo mu kibuga Kampala wetwogerera oluvannyuma lw'omuggalo ogumaze ennaku 42 mu Kampala ng'abantu oboolyawo babadde mu maka gaabwe nga n'abalala badduka mu byalo okuba nti nno babeezaawo obulamu naye kati omuggalo luwedde ne bakomawo mu kibuga
era nga bakakkalabya ejja bwe kinawadda newankubadde nga ebifo ebimu bikyali biggale waliyo ensonga emu oba endala ng'abakulembeze b'ebitundu bino bakyagamba nti bakyayina bye bamala okugonjola era amangu ddala nga bino biwedde nabo baakuggulwawo bakakkalabya ejjaabwe banoonye ensimbi eziza abaana mu masomero banoonye ensimbi ez'ekyokulya wamu neza okupangisa amayumba nze George William Mutamale CBS FM. Ekibuga kitandise okuddamu okukola abantu batandise okuddamu okukakkalabya emirimu gyabwe takisi nga bulijjo nazo ziizo zitandise okwesolossa wano nawali nga bwe zinoonya ekikumi oluvannyuma lw'omukulembeze w'eggwanga okubatawuluzaamuko ku muggalo newankubadde nga yabagambye nti takisi ejja kutikkanga abantu wakati w'omusanvu ku munaana nga kweyongereza kondakita wamu ne dureva waako tukyakulaga ekibuga engeri gyekutambulamu era nga tugenda kujja mu bufo obw'enjawulo nga tukuzza ewalala okulaga ebintu nga bwe bitambula bwe twogerera tuli wano ku Namirembe Road akumpi ne Pride Theatre bamanyiwo mumanyiwo nga ekibuga bwe kityo bwe kitambula okutwaliza awamu tugenda kuba nga tukwongerayongerayo okukulaga ekibuga saawa zino kitambula kitya era nga abantu bafunamu oba bakyali mu kiyongobero olw'okuba nti baali baggaddwa okumala akabanga byonna tugenda kuba nga tubitegeera olunaku olwaleero bwe tusigaleko obenga ogoberera ensonga nga bwegenda okuba nga etambula wano nawali ababoodabooda nabo ekibuga baakirumbye dda naye nga babagamba ku mulundi guno balina okubeera very strict nga batikka omuntu omwomu omuntu omwomu omuntu omwomu yes okera aba boda boda bali mu kukwasisa mateeka bannaabwe oboolyawo abagezaako okugamenya nga bamenyera mu bifo ebitali mu mateeka ebitakkirizibwa mu mateeka aba boda bo bennyini beekozeemu omulimu kubanga be basinga okutegeera bannaabwe oboolyawo n'okusinga poliisi